ekiri mu maka awagenda okuba omukolo gwa Rema. Abakozi abamu basiiga langi, abalala basaawa muddo okuwagala amayinja mu luggya ko keetalo kennyini mu kifo kino awagenda okubeera omukolo gwa Rema Namakula wiiki ejja. Rema ajja kwanjula Dr. Hamza Ssebunya ku Lwokunanga Novemba 14 ku mukolo gutegekeddwa mu maka g'omugagga Francisco Ssemwanga e Nabbingo mu butaka ku Masaka. Ssemwanga nannyini essomero lya Pride College MPG mu maka ge yassaawo ekibangirizi wanaasimba omuddo okutegeka emikolo egy'enjawulo. Twategeezedda nti nno Rema mwana mu nju eno era kyasalibwawo famire tino omukolo gukolebwe mu kifo kino eno olw'ensonga nti waliyo obukuumi bungi n'ekifo ekigazi ekisobola okubeera nga batuuza abagenyi baabwe. Bwe twatukidde mu kifo kino eggulo ne tusanga nga kiyooyootebwa. Ekifo kyategekebbwa nga kikwatiridde kiragala olw'okuba nti ebimuli ebyasaliddwa byonna byabadde mu kifo ekyo. Byonna bimaze okusalibwa ebbali n'ebbali w'oluguudo oba kiyite pavement abangi we bagenda okubeera nga bayita okutuuka mu nnyumba era nga wasigiddwawo langi enjeru langi enjeru n'enzirugavu. Ekikomera kino kirina gate bbiri eyingira awali amaka ga Ssemwanga n'endala mu muddo awategekeddwa emikolo. Amaka geetooloddwa ekikomera ekiwanvu era nga bali ebweru tebasobola kubeera nga balaba biri munda. Okuva ku mulyango omunene ogw'eddiiro ly'enju ya Ssemwanga waliwo awatambulibwa okutuuka mu muddo wano Rema wagenda okubeera nga akyaliza abagenyi be. Okuva mu muddo awagenda okussibwa weema z'omukolo waliwo ekibangirizi kiringa kisaawe kya mupiira kiramba nga wano wagenda kusimba mmotoka z'abagenyi abanaaba bazze ku mukolo gwa Rema Namakula. Omu ku bamaama ba Rema yasangiddwa mu kifo kino yagambye nti nno abategesi babawadde pulaani n'enteekateeka y'ekifo. Ku kyalo bayise abatuuze 15 bokka, abalala mikwano gya Rema n'abalala bafamire z'abagenyi abayite. Ssentebe wa LC1 Godfrey Mugerwa yagambye nti nno y'omu ku bagenyi abayite kyokka okusinziira ku kkaadi ye eriko ennamba y'emmeeza kw'anaatuula era alowooza nti no kijja bba kizibu nnyo omuntu yenna okwesalinkiriza n'atuula mu mukolo guno ne wanaaba asobodde okuyita ku bakuumi ayinza obutafuna waatuula olw'ensonga nti nno buli kkaadi eriko ennamba y'emmeeza omugenyi oyo kw'anaaba atuula.